Ekibiina kya mawanga magatte kikoze alipoota kasonsomolera yongedde okulumiriza gavumenti ya Rwanda nti yevujjirira abayeekera ba M23 abasuza gavumenti ya Congo kutebuuke. Mwalipoote eno esomeddwa eri bannamawulire ng'erinze kwanjulwa eri ekibiina kya mawanga magatte mu butongole erumiriza nti amagye ga Rwanda genyigira butereevu mu kulwanagana n'amagye ga gavumenti ya Congo bwe yali ettunkana abajambula ba M23 era amagye ga Rwanda nti gaali ku ludda lwa M23 abayeekera nga gabapokera ebyokulwanyisa ne uniformu. Alipoote eno ekoleddwa abakugu b'ekibiina kya mawanga magatte abeetengeredde abayitibwa United Independent United Nations Experts ng'ennyonnyola nti abanoonyereza mu kitongole ekyo baafuna obujulizi obwesimbu obulumiriza Rwanda nti yenyigira butereevu mu kuvujjirira abayeekera abo okutuukiriza ebiruubirirwa byabwe. Alipoote eno ejjira mu kiseera ng'enfunda eziwerako gavumenti ya Congo erumiriza Rwanda nti yevujjirira abayeekera ba M23 n'ekigendererwa eky'okweddiza ettundutundu ery'essaza Kivu okubba ebyobugagga eby'omuttaka ebisangibwa mu kitundu ekyo wabula Rwanda ez'ebyegaana. Alipoote eno eweza emiko 236 eri kaakano eri wansi w'akakiiko ak'ekibiina kya mawanga magatte akavunaanyizibwa ku butebenkevu akayitibwa UN Security Council ng'erindiriddwa okwanjulwa mu butongole ery'ensi mu nnaku ntono ezijja. Democratic Republic of Congo ezeerumiriza akabinja akabayeekera bano okutirimbula abantu era alipoota yejjira ekibiina kya mawanga magatte erikuuma emirembe mu Congo eriyitibwa MONUSCO yalaga nti mu mwezi ogw'11 omwaka guno abayeekera batta abantu 13 basaalumanya mu Congo wabula abayeekera babyewakana. Alipoote eno eraze nti obuvanjuba bwa Congo buweramu obubinja bw'abayeekera 12 wabula nti bungi ku bwo ate ensangi zino bukolagana bulungi n'amagye ga Congo okwanganga abajambula ba M23. Obumu ku bubinja obunokoddwayo kuliko akabinja ka APCLS n'akabinja ka FDLR gavumenti ya Rwanda kerumiriza nti kawagirwa gavumenti ya Congo okulwanyisa gavumenti ya Rwanda. Akabinja k'abayeekera kana aka FDLR ebiwandiiko biraga nti kajjuddemu abahutu aboogerwako nti be baakuma omuliro mu kitta bantu ekyali e Rwanda songa akabinja ka M23 kajjuddemu batuusi. Alipoote eno eyagala ensi eziriraanye Democratic Republic of Congo zikomye embagirawo okuvujjirira obubinja bw'abayeekera era alipoota yemu eyagala gavumenti ya Congo ekomye embagirawo okukolagana n'obubinja bw'abayeekera obumu okwanganga obulwana okwanganga obu ekomye okuwagira obubinja bw'abayeekera era ekwalire wamu n'amawanga amalala okwanganga abajambula ba M23. Alipoote eno Rwanda nayo efulumizzaawo ekiwandiiko ekyamangu ng'esamba gy'ebigirimu nga erabudde ekibiina kya mawanga magatte ekikomyewo okugisibako amatu g'embuzi ng'egamba nti ebyogerwa mu US bituufu. Kinajjukirwa nti ensi z'omukago gwa East Africa bwe zasalawo okusindika amagye mu nsi ya Democratic Republic of Congo okwamwanga abajambula ba M23 era Kenya ne Uganda ze zasooka okusindika amagye gaazo mu bitundu ebyo ng'ensi endala okuli Tanzania, South Sudan ne Burundi zo zikyasirise. Amasasiganyose mu kire kikesezo olwaleero mu kabuga ak'ematete mu disitulikiti y'Essembabule abasirikale bwe balumbye Bala emu ne bagiragirwa okuggalawo mu bwangu bannyiniyo ne bagaana. Okusinziira ku baddewo waliwo omuntu akubiddwa essasi mu kugulu era onaddusiddwa mu ddwaliro ng'avamu omusaayi mungi ddala era akyali mu mbeera mbi. Kigambibwa nti abasirikale bwe batuuse ku Bala eneyitibwa Northern Wing balagidde bannyiniyo baggalewo olw'ensonga z'ebyokwerinda abasirikale ne batuuka n'okuyingira munda bajjeeyo bonna abadde munda wabula DJ n'agaana okugyako ebyuma ng'agamba nti tannaweebwa kiragiro okuva eri abakulu ekiddiridde g'emasasi. Wabula abatuuze beemulugunya nti abasirikale abazinze Bala eno babadde mu ngoye eza bulijjo nga bagenda bakuba abantu emiggo era omusirikale omu yekka y'abadde mu byambalo. Zade sanga mukaga ez'ekiro wano Bala bagita tuwingi abasirikale ne bagyetoloola ne bamenya akagi ne bayingira munda ne batandika okwenyola n'abakolamu ekyavuddemu omukozi waamwo ayitibwa DJ Sempijja n'akubwa essasi mu kugulu era nga we twogerera ali mu ddwaliro wa Dokita Muwummuza naye ng'ali mu mbeera mbi. Abasirikale bazze buzzi kati ne batuuka ku mulyango ne basanga omuvubuka ne bamukuba kibooko batuuse munda ne bazigamba avubuka ababaddemu abadde balina badijje nti muzikize ebidongo ne babizikiza ne basanga omuvubuka eyabaddemu ne bamubuuza osula wano n'abagaa nti ne bamugaana nedda ne bamukuba nga bamufulumya ebweru.
bando wa mkubi na mfumi yewele umuwe chambalo unara gira mungi niti mkwati ya genzo mkwata na msinza kumanyi katina yene jawe chambalo ni yeza tutako wa mkubi nda sinagwa kutaka katini ya da chanyo uregana nori ya da ino mugo onuwe mundu ni yesu inda na teke sase mchemba na soka nalikubwa wagule danali kubamu danali chuka nalikubwa wati umulagwe ya likubia wakugulu kakata tomu sirikali kuyabudu okunyiga saate gede na hako chinge mundu na hako visasi wagule ya sose danali chukubamu edana chuka nalikubwa ya badalie ya damu liye mabigabu wati CBS wetu kilidomogezwa polisi mubendo bendo li Masaka Muhammad Nsubuga konsongeno agami entita na jimanyako Mbera ye muno mbaka wa government mu district esemba bule pasta kalibu tukaikiriza agami enti baka nyezo kutebenkeza emirembe mu semba bule muna kontonezi ise nga bete kekele chisara chinechena kwenkuru ilana ye bibade ota na bitegira bulungi mbade manyinti ame joto wa wadene security meeting nga tuwa gara kora operation kuraba nti waluo obutebenkevu mu enaku zoneza Christmas na ye temu areas zili stubborn zivade matete na hizi tuwa ebiafude yu sabi tegede tuwa na mpa brief ministro yebye taka mugwanga ilagida baka ba government ba RDC mu bitundu byonna obutateeka mu nkola biwandiiko n'ebiragiro ebisengula abantu okuva ku ttaka mu kaseera kano ak'ebikujjuko bya ssekukkulu Kino ajjukirwa nti wabaddewo abantu abakozesa olukujjukujju ne bakolagana ne RDC mu bitundu by'eggwanga bingi okusengula abantu ku ttaka lyabwe mu biseera nga bajaguza okuyingira omwaka omujja Minista w'ebyettaka n'ennyumba Judith Nabakooba ayimirizza eby'okusengula abantu mu kiseera kino eky'eggandaalo okuva leero ng'ennaku z'omwezi 23 December okutuusa nga mukaaga omwezi ogujja omwaka ogujja 2023 Nabakooba agambye nti waliwo amenyi b'amateeka bangi bakozesa olukujjukujju mu nnaku zino nga ofiisi za gavumenti nzigale ne baleeta ebiwandiiko ebiragira abantu okwamuka ettaka oluusi nga n'ebisinga obungi bijingejinge Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange ddembe lyakutuusibwako Sahara Mchuzi Mixi akanzali akazitoye mpazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu Sako Sahara Tangawizi Tea amajani agawachaiwe dekende na ye nafuna obuwoomi obutagambika byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna Eteke lirunga miezi tukanya emirimu mu kitavu ky'abakozi eky'NSSF liwo olukiiko olufuzo olw'ekitavu kino obuyinza okusalawo ku ngeri ey'okusigamu ensimbi nga lwebuuza ku minisita w'ebyensimbi nga munnamateeka Haji Usama Sebufu bwannyonnyola Eteke pya lina ebintu bingi byakyusaamu okugeza lyajjawo minisita wa agenda mu kawaira kaka investment ak'okusiga ssente z'abakozi aliteekawo minisita wa finance bodi eyina obuyinza obuinvestinga ssente z'abakozi bodi eno etulaka abantu bonna abantu bonna bali mu tteeka etulaka abakiikirira abakozi etulaka abakiikirira abakozesa so abantu bonna bonna benyigira mu kusalawo okuteeka ssente z'abakozi mu kintu kyonna kyonna ekiza ssente oba okuziinvestinga so mu mateeka gano minisita asobola kulagira bulagizi bodi kikyakukola Abatembeyi abasukka mu 13 abadde bakolera ku nguudo z'ekibuga Kampala bebake wandiisa mu kitongole ekiddukanya ekibuga Kampala ekya KCCA okukolera mu kibangirizi ekya kisenyi eky'omu kisenyi baleme kwefuutiika ku nguudo z'ekibuga KCCA ng'ekolera wamu n'ebitongole ebyokwerinda ebirala yasalawo okukendeeza ku mujjuzo gw'abatembeyi ku nguudo za Kampala abaali batundira buli kalonda kubasanze ku nguudo ne ku mbalaza z'ebizimbe nga bano kigambibwa nti baali baleka ekibuga kikyafu ebitagambika nga n'enkola yaabwe terambikiddwa mu mateeka Senkulu wa Kampala Dorothy Kisaka mukuwayamu ne kyabasa agambye nti okuva Pulezidenti Museveni yasalawo nti KCCA yeddiza obutale ensimbi ezaakakuŋŋaanyizibwawo ziwa essuubi kyokka n'asaba abatembeyi baabulire enguudo ng'obudde bukyali bagende mu kibangirizi eky'omu kisenyi kye baateekeddwa bonna tubakubira omulanga nti bagende wali ekisenyi mu site baza mu katale ke tuyise site baza bakolera awo emirimu gyabwe twasabye olukusa okunanyini taka atuweyo ekibangiri atuweyo obudde abantu basobola okwekolera kwawo emirimu gyabwe nga bwe tubanoonyeze bifo bibanaakolera mu ddala Government yayisiza ekiteeso nti buli division ejja kubeeramu obutale at least bubiri kati nga ssente zezinavaayo zinaagula ettaka eryo yokola obutale abantu bafe bajja kwekuumirako awo
kuyika kumi yao wetuokele la katumazo kuandisa kaba ntunga mkumi sato na abagwamu era tuba kubiriza bonna tugenda kukola nama anyo kulaba antiba hawkers kumbalaza bavako ebyo nga bichari bitu abantu basuka makumi asatu bebavunaanyiddwa mu mateeka oluku kusaba n'abatoni obaleeta ku nguudo za Kampala okusabiriza ensimbi ku bayise. Dorothy Kisaka agambye nti okukwatibwa kw'abaana bano kugendereddwamu okubazza mu kuba eggolokofu bafuuka ab'omugaso gye bujja. Twakakwatako abantu asatu mu ttaano ate ekibi bambi abasinga bakyala twabakwata wano ne babasalira omusango ne bayita mu mbuga z'amateeka ne bateekebwa mu kaduukulu naye nga amateeka go tegabakkiriza kubeerayo kiseera kiwanvu era kati baavaayo naye katubalondoola okulaba nti tebaddamu ate kutandika kukola kikolwa ekyo era buli mwana gwe tusanga ku kkubo tumujjako era tugenda kumujjako kubanga ekibuga kirina okulabirira abaana baakyo ate nga kirabalabirira bulungi. Mukatundu kaffe nze nga bwe ndaba tukuleetera abantu abagundiivu nga baddamu ebibuuzo ku nsonga ezisingwa bannayuganda. Enkalu zeyongedde mu mukago ogutaba ebibiina by'abakozi mu ggwanga ogwa National Organization of Trade Unions NOTU oluvannyuma lwa ssentebe w'omukago ogwo okugaana okugobwako kifo kino nga bwe kyalagiddwa minisita w'abakozi n'ekikula ky'abantu Betty Amongi. Minister Betty Amongi yagambye nti Asha Wilson Yoweri yagobeddwa ku bukulembeze bw'omukago ogwo mu nsisinkano gye baatuddemu n'olukiiko olufuzi olw'abakozi olw'engeri gy'abadde addukanyamu emirimu gy'omukago ogwa NOTU. Was removed as the chairman general yesterday. I chaired a meeting whereby all members, including those who were supporting him yesterday, came to Ministry of Labor to say due to corruption allegation, they can no longer have him as a chairman. They brought the return to NOTA to implement the new provisions of the law. Wabula bino bijjidde mu kiseera nga ne Asha Wilson Yoweri ayagala omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni tibuhabulwa asewa akakiiko ak'enjawulo kanoonyereze ku neeyisa ya minisita oyo Betty Amongi gw'alumiriza nti aliko ensimbi obuwumbi mukaaga ze yali alagidde ssenkulu w'ekittavu ky'abakozi Richard Byarugaba azijje mu kittavu kya NSSF azisindika eri woofiisi ye mu minisitule y'abakozi mu ngeri etetegerekeka. Asha Wilson Yoweri kakana ayagala minisita ono Betty Amongi addeke ebbali anoonyerezebweko ku vuluga ono gw'alumiriza nti singa talondoolwa gy'atandikira ne gy'asibuka ensimbi z'abakozi ba gavumenti ensimbi z'abakozi abatereka mu kitavu ekyo zoolekedde okubbibwa. Mu katundu kaffe kano nze nga bwe ndaba tukuleetedde Asha Wilson Yoweri nga yanukula ebibuuzo ebimubuuziddwa Alex Nsubuga mw'agambidde nti minisita Amongi talina buyinza bumugoba. Mr. Were wange minisita Amongi yagambye nti bakugobye nga ani angobye bodi yatudde ne bakugoba yatuladde yatula ku lwokuna mu ministry bagezi ne mu state house minister agamba bodi ya NSSF oba bodi ya bodi ya NOTU yajiita mu Amongi yajiita mbo basisinkanye eyo sibimanyi era ne basisinkana ne mu state house mu meeting tewabaddeyo mu state house wabaddewo bodi ya NSSF teyabaddeyo bodi ya NOTU eyo bodi ya NSSF. Anti minister yagambye nti president yawagidde enteekateeka zaabwe ez'okukyusamu obukulembeze bwa NOTU ate ya minister abeera atya nti okukyusa mugundi ya NOTU ekyo si kituufu ekiriwo nti tetumwagala minisito ya genda mwe nga baani ati nga bakozi ayagala kujjako ssente z'abakozi asaba biliyoni mukaaga zaaki okuva ku ki okuva ku mimini ku National Social Security Fund asabye sente ate nga tali suppose okusaba sente ezo kyekireeta problemu mu NSSF mukulu wazi kati ekiwandiiko kyewawandiise kikyoyagala kiri very clear nti tetwagala Amongi abeere mu ministry ya agenda kubanga ayagala kumpanya sente z'abakozi mutemumagala mwaba mulonda tugambye ya mulonda mujewa mutwala awalala kubanga yakola kavuyo mu lands nakola kavuyo mu KCC kati alesa akavuyo ako ajirese mu ministry
ya agenda iyo ajikoze mu NSSF ataganye obukulembeza wa NSSF kata 7 sente kichamu nyo minister gamba sente tasaba zizenga za buntu si kitufu ya jisaba tali suppose okusaba sente za bakozi bwabanga yagala kusaba sente asabe sente mu parliament oba asaba sente mu kwandika ministry ya finance mkulu uwele nga tumaliliza right of the yokati nga nao nga ni kati mkulu uwele ogenda kolo cha ngore the minister ya supervising a notu ya supervising a vina vya abakozi ate ya asaze wanti guwago bedwa si ya sala wo si ya nonda chiringanga yesinza kusala wo okugenda ewa wwerango ne ngamba nti bote fulumiziddwa government ya America erumiriza nti government ya North Korea yakwata ebyokulwanyisa n'emizinga sigula misinde era n'ebizungirize bikosibwa mu ntalo n'ebiweereza akabinja akalwanya ake Russia kaitibwa Wagner kajiyambeko mu lutalo lw'okulwanyisa Ukraine. Amawulire agavudde mu government ya America nga gafulumizibwa makago wa president aka White House galumiriza nti North Korea yenyini yatika n'ebyokulwanyisa ebyo ku meeri n'egenda ebiweereza eri baliraanwa eri banywanyi baabwe aba Russia babikozese mu lutalo lwa Ukraine. Mu mbeera eno government ya America etegeezezza nti North Korea yaziimuula ekiragiro ekyayisibwa akakiiko ak'eddembe akakiiko ak'ebyokwerinda mu kibiina ky'amawanga amagatte aka UN Security Council mu kuweereza ebyokulwanyisa ebyo era America n'erabula nti egenda kwongera natti ku kabinja akalwanya aka Wagner. Yo North Korea wamu n'akabinja aka Wagner basambaze biri mu alipoote.